ate mba temutumanyi chimala temumanyi bilika. Every soldier must have a comfortable family back home. Kubanga fe tuli prono kulio butwa, tuli prono kutibwa abantu mu byokulya, tuli prono kutukola kenkwe. Ate we mampa size chana chemba dina cho miaka 10 ejise, kitegeza mani na program jentambuza na cho. Ne mwechizibazi tawanya kuuliza abantu olaba obyokuwa. Anti Gashumba. Edini yo bwisiramu liraba. Gashumba. Gashumba gamba ekibina kyafuse kya kuwasa mu wasa. Kayongo. Kayongo. Nsobola okujja n'enjogera ku bwisiramu nga siri bwisiramu. N'enjogera ne n'entandika wano okuvunula aya. Noyisa fatwa. E n'empisa fatwa. Ne magamba mbu subhanallah bana yele rodi ku surat Maryam. Nsobola. Oyinza okusika ko muzindalo ntero naze. Ebyo bufuzi njifude kutaputa kulani. Mwemuina bayino mo abasajja abakuze mu myaka. Back classification of failure Gashumba is a classification of failure. Taina success story mbulamu weneji. Nuli omwana Aisha juzi Adamu ogerako tamweleza message wali ya Christmas kwa ya musobi yako kati moto inza kwa takusedivwe to gomuje kwa adithi yebi obufumbo oyo Gashumba ina likodi mama omu kubana be ya mukubanga omukazi natuko kuno banagene omu sajja ainaba abakazi omusanvu mchikomereti nganomu ya hilo mlala asidi kato oyo mjeka adithi obufumbo ngakuba abakazi okwononeka kw'omwana ow'omusajja kuva ku busegu bw'omulaga singoba n'omwana gwe mu nyumba awuliriza omwana n'omugamba nti eriyo omuwala omulala ayingira mu nyumba akyuse ebintu n'omugamba muwala nti akyuse empale z'omukazi omulala akyuse ebifaananyi by'omuwala omulala omulala ayingire bw'akula naye ekyo ekifaananyi kyatambulizaamu obulamu ebyo byeyogera osobola byogera nga Gashumba tudawo uyu nyinza omusemberera oyagala kuleeta biwunya mu studio nange Gashumba mungu mwogele. Mungu mwogele. Mungu mwogele. Gashumba omufere. Owe barua. Goizo kumukiriza. Asobolo kubeda mprogramu ye. Abana bafe baulirize. No programu ya angaba na baji ulira bang. Eno namu watuli. Katawana bange baulirizo yo. Uyo wabia nkuna mmo. Nkuna mio, kono, nabu, segu. Bie bie. Taina success story. Neji. Mungu watayi nzakuma wade umukaze waka. Kumiaka nkaga. Ugu waita seche humbeke, debono na bono njibana baba antu, bebaba ira kwezo levu. We cannot discuss Gashumba in any program kumsonga zebi yobu fumbo. Kubanga atebelezo wano kubanga yobu fumba ya galafu nebulala. Omuntu atekole debula muta inzafuna responsibility. Yobu fumbo is responsibility. Oino gule mere wakana ya manjida kumyo buji mbantu. Nasigaza mabanja mchibuga. Kakati ufetifu inza mwogerako. Family, marriage is biblical. Ate mbage eriyaji jewe tegekera. Olaba yeye tegekera obusika. Na abusabira kone helikopita neta babantu. Ye Gashumba chimutawanya nugu nsalwa. Nsalwa. Elate tu inzafi. Era nzewe nategera ntajagala. Ningamba bana Uganda tukoleriye zanyobu. Vitu zanyobu vitu menye mchifuba. Nabalengera ni kumazi. Ata mazi omusajja yagula. Kankubulide. Kwe kamtemele. Just sebama njima njigama. Nze sasa sula chifuba. Bobi yachigula mkumi biri kumi nebili. Yachigula biri kumi nemeka? Kumi nebili. Izo milioni ya bili saina wenaziteka saze taga. Mfunye buluni. Stenti, photogenics. Vibes. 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 Gerard. Nampa. Nampa. Ye social contact. Kakati baliba loza mboleke Victoria na jisasuri. Lewe ya katonda. Gashumba, yeye Victoria ya katonda. Na yake ndiyo. Hey, ya katonda. Ochitege. Awo wenarishi na Gashumba yako ndao interview na Bobby alimu yachi. Chicho tegeza yachi. Yachi gege mata manene agatambulira ku mazi mu 2012. Shira Gashumba yako ndao kuyachi ya Bobby Wine. Ngeri mwe chinabide limwe fumbide limwe chi elimu buli chimu. Kati nze bampa lino lyata atele baita Seida. Seida should be Seida. Kuba gonna abaga ina Bobby atete yagagula kati mu bya struggle yagagula daga mbaga tunda aze kwesimba kuba president ngamba na chemalira Waiswa concerned weedi embaga zisusi anti kugambie guno mwaka 2022 mwemeka mwebili mwebili 2022 mugumoze 2022 mwebili embaga zikubalide gwene ndala jompa ono gwetuli mu 2022 mwesatu akabayo ne muyanyeko ate zichajja ataba na bituina bato. Na inabakade babwe.
mwasoka ne mugamba nti yo group eze yabasiyaga siyaga ekigenda okuba mu Uganda kyanjawulo ne tubagamba tuba tutya abekisiyaga nga akabonero k'omukwano ogw'omukyala n'omwami ogw'abaana ne taata ogw'abaana ne maama gutandikira ku Kyagulanyi Robert Center ne gulyoka gubuna ensi yonna yefa bawasa mwalimu tutumye ka wantu wonna ntulemererwa nze wanosajja la World Cup lero we ndisigena nga mwane munu neyo loku biruli banganga nti amsajja gwe tulekemu umulamu wachileko lunaku lumona jencha twali nawe lulinga tungwebuza nti wazidi eno struggle feje tulimu si ya botu wa chakole chokubiri nze luno lutalo ndulimu binafusi abadani abadani kujako Museveni kyenkugambye nti nze sijja wano kupalu era palu tebasobola kubanga abawuliriza kino nacho mukimanye nze siri entertainer Tolikazanyirize nti bwenzija wano mumpulirize ne wiki eyokubiri mumpulirize ne wiki eyokusatu mumpulirize ekindeeta wano kubateeka mu kinyusi kubakoola nti olunaku lugenda kukyaba sebo ne banyabo nga buli omu agenda keka mwana tuyingira olutalo olujjako nakyemalira si mukalulu Kyagulanyi akalubaka mu watenyezo muzambi obululu Kyagulanyi mamu wakaluko wa president 2021 yali mission. Kwa ina mission efuna mandate muba na Uganda okutambuze choku jako Museveni. Eranga mission yeo yali clear. Netuji